kubira Yesu engale z'amanyi zimu kubirengo mwebaza Yesu mwebaze mukwano gwa fasinga mwebaze mukwano gwa fasinga amatendo g'omukama ako gamuwe ebigambo ebitendereza ebisinza bimugambe mwebaze mukama mwebaze mukama akukuuma mwebaze mukama alabirira amagenda go n'amadda mwebaze mukama afaayo mwebaze nanyini buyinza bwonna akwagala nga bonna bakukyaye eyakulonda nga bonna bakulese muwe ekitiibwa muwe amatendo mugambe Yesu nkwagalira ddala mugambe Yesu nkwagalira ddala mugambe Yesu nkwagalira ddala obanga omwagalira ddala yimusse emikono zikuba okusinga abalala oyinza okwetuulirako twakubye obwedde ettendo you may kindly take your seats but rise up your hands and give him all the glory give him all your praises amatendo go gonna n'ekitiibwa bimuwe amatendo go gonna n'ekitiibwa bimuwe amatendo go gonna n'ekitiibwa bimuwe yimusse erinnya lya Yesu akukuuma Monday to Sunday yimusse erinnya lya Yesu akukuuma Monday to Sunday n'olwaleero oluwa batasobodde kugenda mu masinzizo nga bagenze kuziika naye gwe mukama akukuumye mukubira engalo eza waggulu mwebaze muwe ekitiibwa muwe amatendo mwebaze muwe ekitiibwa muwe amatendo mwebaze muwe ekitiibwa muwe amatendo asaanidde taata waffe yimusse emikono nga tokubangalo naye ng'emikono giwanise ng'omwebaza mugambe mukama weebale fumiitiriza gwo buli muntu alina bye yeebaliza ekitugatta wamu nti ffena tukyali balamu twebaliza ekirabo eky'obulamu ekitugatta wamu nti ffena tukyali balamu twebaliza wamu olw'ekirabo eky'obulamu ne waliwo byakoze mu bulamu bwo nga biri exclusive waliwo byakoze mu bulamu bwo nga biri exclusive waliwo byakoze mu bulamu bwo nga biri exclusive mwebalize ebyo bye tutasobola kumanya ate omwebalize n'ebyo bye tuyinza okumanya mwebalize ebyo bye tutamanyi nako yebale mukama waliwo ekinnya mwakugye waliwo emitawaana mwakugye abaali balaba baali bamanyi twalina bwokivaamu n'oyimusa okukkiriza yebale mukama yebale taata yebale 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 mukama
Yebare. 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 Yebala tukuma kungudo kwe tutambulira. Abanji kubale sobula mbwabwe. Nego tambulira kwa bulijjo. Nerero chari kumuendo kwa abadamu. Yebala kuma abana bafema somero. Yebala kume gwanga. Katonda bwata kuma chibuga. Aba kumi ba kumi la mwerere. Bwata zimba chibuga. Aba zimbi ba zimbi la mwerere. Mwebaze mukama. Akoze si aba kuma dembe. Akoze saba kuma dembe. Kwanga Bible yetu gama Muzaburi chikumi abiri musanvu. Orunyiro rusoka nti abo bakola na yeye nyini. Iye bali mukama. Akuma abobo nabali musecurity organism. Ngana boba kume gwanga. Iye bali mukama. Yebale mukama. Yebale tata. Yebale. Yebale janja byabazadde bafe. Yebale janja byabazadde. Mukubire ngale z'amaanyi waliwo omuntu nga akujanja bidde ababo. Akujanjabye akujanjabidde abaana bo. Akujanjabidde bazadde bo. Mwebaze mukama. Mugambe webale ebirungi by'okoze. Yimusse emikono mukubire engalo eza waggulu. Eyakuyisa mu January, n'akuyisa mu February, n'akuyisa mu March, n'akuyisa mu April, n'akuyisa mu May, n'akuyisa mu June, akuyisiza mu July. Mukubire engalo. Akuyisiza mu July abadde mukama. Abadde Katonda. Zimukubire waggulu. Tolowooza nti sente zo. Tolowooza nti butuukirivu bwo. Tolowooza nti maanyi go. Tolowooza nti connections zo. Tolowooza nti buyinza bwo. Naye abadde Katonda. Mukubire engalo eza waggulu abadde Katonda. Yakuyisiza mu myezi gyonna gy'oyiseemu. Era agenda kubeera Katonda akumazeeko omwaka. Kubira engalo waggulu mwaliza amaanyi atagana akuyisa mu August, mu September, mu October, mu November, mu December. Ajja kuwa emyaka lwakusiima. Nsaba ozikubira waggulu okusinga neighbor. Zikubira waggulu okusinga neighbor. Zikubira waggulu okusinga ku neighbor wo. Mugambe tata nsiima. N'ebirungi by'onkoledde nsiima. N'ebikyali mu pipeline mbyebaliza. Zikubira waggulu kubanga mukama ayina by'aleeta. Yaniriza omwezi gwa August. Zikube ngu yaniriza omwezi gwa August. Yaniriza omukisa gwa August. Yaniriza omukisa gwa August. Akugulire wenzigi ezali zakulema.
imusse mikono waguru fumitiriza ku Augusti fulani zona zovudena zo waseno zigenda kutukirira mu Augusti fumitiriza plani zo zokola kolawo zigenda kutukirira mu Augusti. Augusti mwezi murungi. Augusti Katonda kujukire. Yimuse mikono mugambe tata mugomu na anogo nzijukire. Mugomu na anogo nzijukire wakuna kurusoka. Paka kurusembayo. Otyo. Augusti mukleiming remwe bya magero. Augusti ali mu promotion. Augusti ali mu contract says man. Augusti ali mwe chokudam. Ali mwe Mario kutambula Augusti. Enkube yo mukiseto nye mu Augusti. Oruvanya rw'omusana gwoyisemu mu July enkuba y'omukisa tugambe enkuba yennyini etonya n'egimusetaka ebitooke n'ebisimbibwa bintu n'ebisimbibwa netwogera n'ekunkuba y'omukisa yaniriza enkuba y'omukisa mu Augusti mu bulambo. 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 Yimusse emikono gyo waguru. Sabira omulamwa gwaffe ogw'ekisiibo. Timukamo mpeere ddala omukisa. Irogaziye nsalo zange. Sabira omulamwa gwaffe ogw'ekisiibo kya Augusti. Timukamo mpeere ddala omukisa. Irogaziye nsalo zange. Sabira omulamwa gwaffe ogw'ekisiibo kya Augusti. Timukamo mpeere ddala omukisa. Irogaziye nsalo zange. Laba business yonge ineche yongeram. Laba business yonge kuwayone capital wa reserve. Laba business yongo jigulira we tabi. Ngotani ka branch endale yomulimo gwogwokola. Laba angaba kukweze sana ye. Ngana wotani kemirimo no kweze sabalala. Yes, ekisa bwakuwera ddala omukisa n'agaziya ensalo zo. You become a blessing to other people. Akukolere Mukama. Akukolere Kabaka waba Kabaka. Otule ku ntebe n'abalangira. Oteese ebitambula. Yimusse emikono okisabe Mukama. Augusti otule ku ntebe n'abalangira. Buli kyoyogera bakikuwe, buli kyoyogera bakuwulirize. Akamwa ko Mukama akajjuza amafuta. Akamwa ko Mukama akajjuza ekisa. N'ebibadde ng'ebitagenda kusoboka, Mukama aweereza amaanyi bikolebwe. N'ebibadde ng'ebitagenda kukolebwa, Mukama aweereza amaanyi bikolebwe. Aweereza amaanyi bikolebwe Mukama. Nsaba okwata ebintu byo buli omu oli. Kwata ebintu byo emirya ku bigere ebyo. Ogenda kutambula ebigere ng'oyingira Augusti. Olangirira w'oyingira buli omu ayina w'ayingira. Situka, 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 situka. Ali ku taket kuva eri Akanani. Tewaba wasigala atudde. Kwata ebintu byo biyimuse waggulu.
munse yomoyo yingira mwogasiti mungeri yeyenja ulo aba chose ni abade batadobu tebo wambujewo simbule bigere vamu chifojo sabanjo gere no muntu nga ulira simbule bigere yingira ogasiti mumanyi labango okola contract ezamanyi interviews ogenda mutozigwa sente zoya galozi fune target yo ojifune bako chola angiri ango gama chino nchi ingi demo augusti emigere biyo bako uo ingira augusti bako uo ingira augusti bako uo ingira augusti ova kudara ogenda kudara mu augusti ova kudala mu business ogenda kudala mu augusti ova kudala ogenda kudala mu office yo ova kudala ogenda kudala kwa negotiating business ojo take a step of faith take a step of faith take a step of faith and confess your faith yatulo kukirizako olinawo ova olinawo olaga otyo olinawo ova olinawo olaga katonda kukumye mu January katonda kukumye omwaka guno paka we gutuse katonda kukumye mu February katonda kukumye mu March banja abagenze ne yakulesewo kubanga waliwo ensonga alina ekigendero ekyokusanyusa otyo katonda kukumye mu March na kukuma mu April katonda kukumye mu May katonda kukumye na kutusa mu June amakati g'omwaka n'ogayitamu katonda kukumye na kuyisa mu July halina byayagala okukola eri obulamu bw'omu August waliwo olubirira tambula ng'otambula ebigere by'okukkiriza ng'omugamba ŋŋenda waliwo endubirira bulijjo otyo waliwo olubirira bulijjo asobolera ddala okutuusa wali ewabakanirwa asobolera ddala okutuusa wali awawakanirwa asobolera ddala okutuusa wali awawakanirwa simbula ebigere byakukkiriza as you walk prophesy as you walk prophesy as you walk prophesy ngotambula wewe ko bunabbi yangu yanga abalogoti banayogera ku mwezi gwogwa August ngotambula wewe ko bunabbi lagulo obujulizi lagulo obuwanguzi lagulo omukisa lagula amagezi lagula sente lagula obulamu otyo lagula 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 akuwere ddala omukiseera agaziye ensalo zo akuwere ddala omukiseera agaziye ensalo zo
kuwele dalo mkisera gaziye nsalozo Gwa ine vyo watumia wawiru Aine mali jo watumia Asubula mchibuga munongo dabari bariko Urabechi samaso gaba kusubuza Na wabireto kufemeru Urabechi samaso gaba manufacturers Urabechi samaso gaba supplier Otyo Langiri omwezo mulunjo gwomunana Langiri omwezo gwobulamu Langiri omwezo gwomukisa Bible yayogera mu Yobu esura abiri mu bbiri Olunyiri olwabiri mu omunana Nti era onoolagiranga ekigambo n'ekinywera gy'oli Era onoolagiranga ekigambo n'ekinywera gy'oli Otyo N'omusana gunayakiranga amakubogo Onoolagiranga ekigambo, olagira ekigambo Lagira ekigambo, lagira ekigambo Lagira ekigambo, lagira ekigambo Yimusa ebintu byo waguru Siku omukisa gwonna ogwa August Siku omukisa gwonna ogwa August Otambule ng'omukisa gukulondoola Otambule ng'omukisa gukulondoola Otambule ng'omukisa gukulondoola Otambule ng'omukisa gwa Mukama gukulondoola Gusika ogwe buvanjuba gusika ogwe bugwanjuba Gusika ogw'omumambuka gusika ogw'omumaserengeta Gusika ogw'omumasekkati omukisa Gusika ogwa kitaffe n'omwana N'omwoyo omutukuvu gusike Sikomukisa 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 Yongera amaanyi gw'ayagala omukisa ebyaddala Yongeramu amaanyi gw'ayagala omukisa ebyaddala Yongeramu amaanyi gw'ayagala omukisa ebyaddala Yongeramu amaanyi gw'ayagala omukisa ebyaddala Sikomukisa Agamba nja kwetaaga ku sente yimusa emikono Sika sente mu linnya lya Yesu August yenna akubeerere mwezi gwa sente Ogasiye na kuberere mwezi gwa sente Akaunti erabe ku dola Akaunti erabe ku paundi Akaunti erabe ku euros
account yerabe ku dollars otyo sika sente ragula sente yogera sente yatula sente rangirira sente kiriza sente akore tata akore amabanja gona gavewa teka pitwa yeyongere amabanja gona gavewa teka pitwa yeyongere ojo amabanja gona gavewa ateka pitwa yeyongere akulinyi sedara financially financially mukama akulinyi sem augusti financially mukama akulinyi sem augusti ebyobula mumbo byeyongera okubera ebirungi mu augusti ebyobula mumbo byeyongera okubera ebirungi mu augusti Ebyobula mumbo byeyongera okubera ebirungi mu augusti wabereho obujulizi siko obujulizi bwota kwatangako siko obujulizi bwota ofunangako sika ebbaluwa ennungi zoto ofunangako sika layisinsi sika tenda sika visa sika tiketi sika visa sika tiketi sika ebyapa sika kadi zemmotoka sika ebyapa sika kadi zemmotoka sika ebyapa kiriza mukama ku bintu ebyo byotwalaba mu famire bisike sika ebisumuluzo sika ebisumuluzo Sikeri sumuruzo Sikeri sumuruzo Sikeri sumuruzo Sikeri sumuruzo Sikeri sumuruzo Abavubuka mayongera okukiriza mukama Sikeri sumuruzo bya sanyu lyongo omuvubuka Sikeri sumuruzo bya obujulizibo Sikeri sumuruzo bya byenfuna byo Tata ulira abana abo obuwala nabo obulenzi Tata ulira abavubuka bonna Tata ulira abakyala Tata ulira abami Bawulire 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 Akore mukama Akukolere August wabere wenjawulo Obumwa bwa Satani mukama abugale August wabere wenjawulo Obumwa bwa Satani mukama abugale August wabere wenjawulo Obumwa bwa Satani mukama abugale Mulinye lisinga manyago neri ya Yesu Yimuse bintu byokiriza Katonda Kiriza yawe Kiriza mukama Ari ku solo TFM kiriza mukama Augusti uwo Ari ku solo TFM kiriza mukama Augusti uwo
Ariku solo TFM ukiriza mukama. Augusti wo. Ariku solo TV kiriza mukama. Augusti wo. Ariku solo TV kiriza mukama. Augusti wo. Ariku solo TV kiriza katonda. Obori mudwali, obori kumulimo, obori waka, obori mukomera, obusibe bonna obori mubwa kuvaawo. Augusti wo. Ariku solo media app, ariku YouTube, ariku Facebook, ariku TikTok. Kirisa mukama korere. Abaliku social media platforms zizafe. Kirisa mukama korere. Akukorere Yesu. Imu 7 tuweba kebi ntuwebi nene nga bitano. Yo kiriza antimine bitano. Bigenda kukorewa August. Otyo. Kiriza yebi ntuwebi nene nga bitano. O kirize mukama ogambebi nebi ntuwebi tano. Bigenda kukorewa August. Tambulango imusize simu yo. Imuse simu yo mukama jisemu ebi nene. Imuse simu yo mukama jisemu ebi amagero. Chisoboka mukama okuyisa musimu yo. Echo choto enzana kusitulana mikono ebiri. Nenga maulire ogafunide kusimu. Imuse simu yo jisabire. Esimu yebere ya mugaso. Esimu yebere ya mugaso. Ariku solo TFM. Ariku solo TV. Ariku solo media app. Ariku YouTube. Ariku Facebook. Ariku TikTok. Esimu yebere ya mugaso. Ekuzari robu jurizi. Esimu yekuzari robu jurizi. Simwe ye kuzalira obujulizi. Esimwe ye kuzalira obujulizi. Ba supplier ne ba customer bayitoko. Ba supplier ne ba customers bayitoko. Abantu abamanya abantu abanene bayitoko. Ofune yakasimu kabayita muchusa bulamu. I command miracle calls on your phones. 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 In the mighty name of Jesus, may you receive that call that can never leave your life the same. In the mighty name of Jesus. Situle simu yotambula ngorangiri amawulira amalungi. Aliye mitala wa mayanja. Katonda akukolera okuyita mu byonna. Abali mu USA, abali e Canada, abali mu Latin America, abali e South Africa, abali mu Southern Sub-Sahara, abali mu East and Central, abali mu West Africa, abali mu Africa yonna, abali mu Europe, abali e South Korea, abali mu Asia yonna, abali mu Australia, abali mu mawanga gabo wala bugonna. Katonda kolere ekyamagero mwezi ogw'omunaana. Katonda kolere ekyamagero mwezi ogw'omunaana. Katonda kolere ekyamagero mwezi ogw'omunaana. Olabe mu nyumba yonge ekyamagero kitudde. Olabe mu mirimo gyonge ekyamagero kitudde. Olabe ku akawunti yonge ekyamagero kitudde. Olabe mu kampane yonge ekyamagero kitudde. Otyo.
akukolere mukama. Akukolere. Achuse byonna. Imuse mikono tamulango omusaba achuse byonna. Achuse byobulamu, achuse byenfuna. Achuse mu birowoozo bye, birowoozo bere bigagga. Abalabe baba kuchusiza amabega batune ludda lulala. Akuchusiza amabega g'abalabe bo. Buli ekibadde kikulondoola kibule. Bw'ogenda ku ddyo kigenda ku kkono. Buli ekibadde kikulondoola kibule. Bw'ogenda ku ddyo kyo kigenda ku kkono. Buli ekibadde kikugoberera kibule. Wabeerewo enjawulo. Ozuukukenga omwezi ogw'omunana gwonna ng'olina amaanyi. Langirya ku nzuukukayo n'entambulayo. Mwezi ogw'omunana gwonna ozuukuke ng'olina amaanyi, ng'olina amafuta, ng'olina amagezi, ng'olina obulamu, ng'olina omukisa. Oyingira ekibuga ng'olina omukisa. Katonda akuwere omukisa mu kibuga ne mu kyalo. Ba business people, ab'obutale obutono n'obunene, ab'omu kikuubo, ab'omu arcades, ab'omu malls zonna, aba restaurants, abafumba emmere, abakola emirimu, abatunda spare, ow'eggaali, owa pikipiki, ow'emmotoka, abatunda adiweya, abali mu wholesale n'abali mu retail. Abatunda ebyokwambala, abatunda engoye, engato, ez'abakyala, ez'abaana, ez'abaami. Akuviireyo Mukama, akuviireyo Mukama. Otyo, akuviireyo. Yimuse emikono gyo n'ebintu byo. Mugambe taata onviireyo. Bagambe nti Katonda wange ng'akoze. Bayibuli eyogera mu Kubala 23:23 nti tewali ndogo ewali Yakobo, so tewali bulaguzi ku Isirayiri. Era bonna bonna ayogeranga ne bagamba nti Katonda wo ng'akoze. Akuviireyo Mukama. Negoba tenda obulogo naye agere ng'akujulira. Negoba tenda okulemesa naye agere ng'akuweera obujulizi. Negoba tenda obulogo naye agere ng'aweera Mukama Katonda waffe obujulizi. Bikolebwe ebitakolebwangako. Bikolebwe byetutalabangako. Yegulumize Mukama. Yongera osule ebintu by'osabe ku ssente. Osabe omukisa. Osabe Mukama agaziye ensalo zo n'ekisiibo kyaffe ekiweeyo. Ekisiibo eky'ennaku 14 kiweeyo kibeere kya bujulizi bwereere. Night prayer zonna ze tulina ebbiri zibeere za bujulizi bwereere. Otyo, night prayer emu eriwo ng'ennaku z'omwezi 4, endala eriwo ng'ennaku z'omwezi 11, omwezi ogw'omunaana zonna zirabe bulabi mukisa mwereere. Yegulumize Mukama, atuviireyo mu kisiibo, atuviireyo mu ssaala zaffe, atuviireyo mu kukkiriza kwaffe, atuwe obujulizi obuteegaanika mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Yimusa ebintu by'obaggulu, ssabira Isirayiri, sindika omukisa eri Isirayiri.
sindi komukseri Israeli. Sindi komukseri Israeli. Sindi komukseri Israeli. Sindi komukseri Yerusalemi. Sindi komukseri Yerusalemi. Sini komu kisamu Yerusalemi. Sini komu kisamu Yerusalemi. Sabira Yerusalemi omukisa. Sabira abayudaya bonna omukisa. Sabira abayudaya bonna omukisa. Sabira abayudaya bonna omukisa. Bazukuru ba Ibrahimu abo buli kye bakwatako kiraba omukisa mu linnya lya Yesu. Yimusa emikono sindika omukisa mu bantu baffe abali ebweru. Sindika omukisa mu bantu baffe abali ebweru. Sindika omukisa mu bantu baffe abali ebweru. Sindi kwa mukisa mu bantu baffe abali ebweru. Sindi kwa mukisa mu bantu baffe abali mawanga g'ebweru gonna nga tetumenye linooba liri. Yimusa emikono egyo waggulu. Si kwa mukisa gwa Uganda okuva eri Katonda. Si kwa mukisa gwa Uganda okuva eri Katonda. Sikomukisa gwa Uganda yonna. Sikomukisa ogusasanye mu Central, gusasanye mu Eastern Uganda. Omukisa gusasanye mu Northern Uganda, gusasanye mu Western Uganda. Omukisa gwa Mukama gusasanye mu ggwanga lino. Omukisa gwa Mukama gusasanye mu ggwanga lino. Omukisa gwa Mukama gusasanye mu ggwanga lino. Okyabulamu ogwo gw'osindika gwe gugenda eri bakasitoma bo naawe, gwe gugenda eri bakilayanti bo, gwakola professional jobs, akola ebyo by'owesuubulira bintu by'oli musuubuzi, oli mulimi, oli muluuzi. Sasanye omukisa eri bannayuganda bonna, naawe banajja gy'oli nga baweereddwa omukisa. Sabira Uganda yonna omukisa. Sabira abakozi bonna omukisa. Sabira abasuubuzi bonna omukisa. Sabira aba offices bonna omukisa. Gusindike mu Central. Otyo. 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 Omukisa mu Central, mu East, mu North, mu West. Boda to boda yonna sasanya y'omukisa. Abakera ku makya bagusange, makubo bagusange, buli wantu wonna bagusange ku midaala. Emidaala gyonna tugisindikira omukisa. Amaduuka amatono n'amanene tugasindikira omukisa. Buli mukozi wa mulimu, abakuba amatafaali, abazimba, abaweereza, abavuga ebigaali, abavuga eggaali, abavuga boda boda, abavuga paka ku trela, tubasindikira omukisa. Abafumba ebyokulya, abasika chapati. Yegulumize Mukama abayire omukisa. Wabeerewo obujulizi mu linnya erya Yesu. Yimusa emikono tusabire eggwanga lyaffe emirembe. Boda to boda. Boda to boda bw'otambula bw'odda eno, bw'odda eri mirembe myerere.
boda to boda botambula bodendo boderi jibere mirembe era tusabira n'abaami n'abakyala abo abali mu mulimu ogwo ogw'okukuuma emirembe. We pray for men and women in uniform. We pray for all ranks. Tusabira ranka zonna. Tusabira bofisa bonna. Tusabira bitongole byonna. Ebyenyigira mu kubanga tubera n'emirembe. Abakuma ku bizimba, abakuma ku maduuka, abakuma bodas, abakuma egwanga, abakuma omukulembeze, abakuma abakulu bonna. Nabe ebirooto byabwe Katonda abituukirize mu linnya lya Mukama Yesu. Mu ngeri eri special, mu ngeri eri special, sababu buli omu ayimirire. Twebaze Katonda olw'Ssaabasajja Kabaka. Twebaze Katonda olw'Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi okuweza emyaka 30 ng'atudde ku nnamulondo y'abajjajja be ng'alamula. Kyamaanyi nnyo mu byafaayo, y'akyasinze kati okulwa ku ntebe ey'obwakabaka bwa Buganda. Ekubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga osobolawo olyawo, kubanga ate Ssekabaka Muteesa ayina egy'obukulu emyaka 45 n'atula ku nnamulondo y'abajjajja be emyaka 29. Kaakati Kabaka Ronald Muwenda Mutebi yawezezza emyaka 30 ng'alamula. Bonoba weegendedde mu byafaayo, tuwali mulala yawezezza egyo mpozi nga byalikodingibwa, nga byabaawo nga te records tezinnaba kubaawo, ate nga akyawangaala. Kabaka waffe, imusse emikono tumusabire. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, tukwebaza, webale okukuuma Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri mu ntebe y'abajjajjaabe. Guli Kabaka wa bakabaka, Katonda gwe twakkiriza. Bakabaka bonna bali wansiwo era bakuyimusa, bonna abategeera ku ddaala lya Ronald Muwenda Mutebi. Akusinza akuyimusa, takukwatirwa nsonyi. Essaala z'abaasabye ne speech z'abaakoze afundikira ng'ajuliza erinnya lyo, ng'asabira abantu be omukisa era ng'asaba okuume abantu be. Tumusabira naye atusabira. Tukwegayiridde, kaakongodde emyaka 30, mwongere emirala. Weebale Mukama olw'emyaka 2-3 gye tuyiseemu ng'Obuganda, era Ssaabasajja Kabaka gy'ayiseemu nga gyakusoomooza eri obulamu, naye n'otomulekerera. Weebale Mukama, weebale butamulekerera. Tuli basanyufu, tulina akamwenyu mwenyu, tulina essanyu, tulina okujaguza okuva munda mu mitima nti asobola okutambula nga bwe twamulabye ng'atambula. Asobola okuvaayo n'ajja eri abantu nga olaba aweesa Mukama ekitiibwa. Mwongere obulamu munda omwo. Abasawo tubasabira omukisa abamukozeeko, n'abo bonna abamujjanjaba tubasabira omukisa. Tusabira maama n'abagereka, tusabira abalangira n'abambejja, tusabira obwakabaka bwa Buganda bonna, ng'era bwe tusabira obukulembeze obw'ennono mu ggwanga lyonna. Naye wano wetuwangaalira, wetuzaaliddwa, wetukulidde, wetubeera, be tusinga okulaba, omukuume Mukama okujaguza kwonna okugenda okubeera mu lubiri, mu lubiri lwe Emengo. Gibeere mirembe, abantu bonna gye bagenda okuva bajje bulungi, ate abantu bonna baddeyo bulungi,
waberewo kulya n'okunywa kabaka agabule abantu be nga buli kiriibwa buli ekinywebwa kitukuziddwa era kireeta bulamu mu bulamu bw'abantu ba kabaka era abantu bo tukwegayiridde mukama tuyimirirenga emirundi mingi mu House of Prayer nga twebaliza obulamu bwa Ssaabasajja amazaalibwa n'amatikkira mu linnya lya Mukama Feesu awangaale kabaka waffe mu linnya erya Yesu. Olunaku lwa Mmande eno nga bulijjo kasookedde tufuna midiya tetwosangako okuteekayo kintu kya bwakabaka bwa Buganda. Kabibeere ebirala byonna ebibeera mu bwakabaka bwa Buganda tubikola nga Salt Media ku bwereere. Tetutwala nga wadde ekikumi era tetwegomba kutwala wadde ekikumi okuva mu nsawo ya Ssaabasajja. Wabula naffe kye tusobola okontributinga kyekyo. Nolwekyo buli muntu yenna awuliriza era alaba weekuumire ku Salt Mmande eno nga 31 byonna nga bwe bigenda okubeera emmengo pulogulaamu endala tugenda kuziyimiriza tuteekeyo ekigenda okubeera mu lubiri emmengo. Ssaabasajja kabaka awangaale ku lwa Katonda n'ensi yange. Mukubire Mukama engalo ez'amaanyi mu linnya lya Mukama Feesu. Yimusa ebintu byo abadde atudde ate yimuka. Abadde atudde yimuka tusabe essaala ya Mukama ffe. Abadde atudde yimuka tusabe essaala ya Mukama ffe. Yatugamba nti tusabe nga bwe tuti ate nga buli kintu mwekiri mu ssaala. Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bw'obujje by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero otusonywe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonywa abatukola obubi. Otutwala mu kukemebwa naye otulokole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amina, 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 amina. Mpola mpola mu kifo kyo otulenga bw'ogenda okutula mu kyamagero kyo mwebala okwagala Katonda awatali kwekwasa kigambo kyonna nti oba musana oba nfuufu oba nkuba oba kiki. Twebaza Mukama olw'obukulu bwe ate n'obulungi bwe bwe tuyinako obujulizi mu mitima gyaffe. Yanirizaako okwoyo akuliraanye nabagamba temugayaliriranga bantu oluusi be muba mutudde nabo. Osobola okuba ng'otudde n'omukisa essaala z'obadde osaba bulijjo Katonda ng'aziddamu okuyita mwoyo gwe watudde naye ate gwe n'obitwala nga byakusaaga. Mweyanjulire mubuulire oli kapenta oli elekitrisiyani oli mutembeeyi ovuga booda oli mu takisi oli mu tweri oli mu baasi oli mu mini baasi osiika lolekisi oba ofumba kikomando ofumba katogo omanyi okukola keeke. Weyanjulire neba weyogera by'osobola okukola. Ofumba ku mikolo otimba ku mikolo neba obo abanga alabika ebigambo bimubula mubuuze nti okola ki ekikubeezaawo. Mumbulize nti what do you do for a living okola ki ekikubeezaawo. Kale mubuuze nti gwe zimu ez'ekimu ekyekumi ozijja ku ki ozijja wa. Kale mwanirize ddamu omanize mugambe sayinsi okulaba ku ttaka lya taata ali ku Salt FM oba ali ku Salt TV gwe mugambe sayinsi okulaba
kumikutu jafe. Erinya lya Mukama Yesu Kristo liyebazibwe. Yebazibwe atukumye okutuusa olwaleero. Mukubire engalo ez'amaanyi Mukama. Katonda akuleseewo ng'alina ekigendererwa. Akuleseewo ng'alina ddala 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 ensonga. Ayagala omuweereze. Mpereza yodna jono sobolo kumuwerezamu. Njagala kulangirira ndiye chisibo chafe chitandikira dalanga asatu mulumu July ne chigenda paka nga 13 August. Tuina mu night prayers bili emweri wonga nya kulokutanu. Endale eriwonga 11 ku lwokutaano. Nolwekyo night prayers ezo tozisubwa. Ekisibo kigenda kuba kya ku anointinga. Abajja mu night prayer amafuta weegali. Naye abajja mu lunch hour ne Sunday service. Nze mbeetuukirako nange ne nangirya mu bulamu bwo nti Katonda akuwere ddala omukisa era agaziye. Ensalozo mukubire Mukama engalo ez'amaanyi. Nolwekyo nkwegayiridde siibako. Saba weegayirire. Kiriza Katonda. Tulina Katonda akola eby'amaanyi naddala nga naffe tukoze paati yaffe. Era mu kisiibo tugenda kwekolamu omulimu nga bulijjo. Twekunganye mu sente emitwalo gya dola 11 egisasula satellite radio za fezo na kweziri ne TV. Era nkwegayiridde togayalirire ensonga eno. Sala amagezi okwasizeeko obuweereza buno okuwanika enjiri waggulu ku satellite. Nawe Katonda ali kukwasizaako okuwanika emirimu gyo. Sala amagezi nga bw'osobola okwasizeeko obuweereza buno okuwanika enjiri ku mirongooti ku satellite waggulu radio zaffe zonna eziri up country. Emigaso gyazo mugirabye buli gye tutuuka mulabye Mukama byakola. Enkuŋŋaana ennyonta abantu baagalira ddala okusaba. Ekigambo ekyobulamu tukijja wano ne tukiwanika ku satellite ne kidda ne kigwa mu mayumba g'abantu. Era omuntu kati kya muzizo okubeera ne decoder nga teriiko salt. Wanji kya muzizo mu nnyumba yo okuba ne decoder nga teriiko salt. Obanga gwe yennyini eyeewaddeyo mikono gya sitaani. Emikutu mingi egibeera ku TV nesu jona ntijireta bulamu. Waluwe jono na abana. Waluwe jibatende kemi zemi bi. Newe taga dikoda angeriko soloti. Dikoda etariko soloti. Oboko zerosi. Echo bachimanya abali mu central. Bachimanya abali mu east. Bachimanya abali mu north. Bachimanyi abali mu west. Bachimanyi abali mawanga agatwetolodde. Waliwo mukwano gwaffe yatuweereza ka message muna Uganda ali Kenya ali Nairobi. Yaddayo n'atabukira aba kampuni emu gye yajjako ekisowani n'abagamba soloti eriwa. Ne bagimutuningira ne bamulaga weeri n'addayo ewaka mu maka ge Nairobi. N'atuninga soloti n'agiraba. N'akubeera n'essimu akaluulu akessanyu ng'essanyu limuli bubi. Nagama soloti njirina mu Nairobi. Twebaza Mukama kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Muze mukikola era mugenda kukikola. Twakitandika 2018 ne kikolebwa 2019 ne kikolebwa 2022 wadde twali mu bugubi. Naye simanyi na Mukama angeri gye yabakozesa wakati awo mu COVID
sente tituasigaza banja area satellite. Netuchikola biri abiri mugumu, netuchikola biri abiri mwebiri, kati biri abiri mwesatu, tugenda kuchikola gwa munana guno, tusasulanga 15 gwa munana eva. Neye tutandiko ziso nango gwa munana kutandika. Nulecho service zone zigenda okukolebwa, zigenda kubamu okusoloza sente, tukiria linge satellite ya mwaka mulamba, Sunday services bobango ze, night prayer bobango ze, lunch hour bobango ze, ate wali womwe abakukutivu nga gogamba kumurundi ogwo mpayo dola zange 12, mpayo 10, mpayo dola 13, mpayo dola 15, nyinaba tero okumpayo omutwalo mutwalo, owayo milioni ya sente oba meka zirete kye kiseera Katonda akugabirire okole ebibyo naye okusinga wanike enjiri waggulu nawe tulisigala wansi. Abagamba twagala genda mu banka twalonzeeko akaunti satu zokka ziwandike, bw'oba ozitaddeyo teekako ekigambo satellite Yerizon, satellite Yerizon. Osobola okugenda mu Absa, Absa Bank account eri mu manyaga House of Prayer Ministries International, eri account number 600 29 76 801. Njidamu ogena mu Absa Bank account eri mu manyaga House of Prayer Ministries International, account eri number 600 29 76 801, eyo ya Uganda shillings. Era mu Absa Bank bobo ya galazi wa yomu dola osobolo genda kwa account ya House of Prayer Ministries International eri mu Absa Bank. Era account yayo eri 600 47 93 410. Njidamu eno ya dola ya US dollars eri mu manyaga House of Prayer Ministries International eri mu Absa Bank, eri account number 600 47 93 410. Account endala ya banka joba okozesa ngoteka ko reason satellite, reason satellite eri account eri mu Centenary Bank, account ya feri mu Centenary Bank. Chetuba tugama nti otekeke chigambo satellite zireme kubali bwangeza Pentagoni. Account eri mu Centenary Bank eri manyaga House of Prime Ministers International, eri account number 31 000 600 61. Account eri mu Centenary Bank eri manyaga House of Prime Ministers International, eri account number 31 000 600 61. Awo bobo okozeseza banka sente ogenda kubanga oziwaddeyo. Tuline naku 14 kubanga olwe 15 lubera lwa kusasula busasuzi. Naye twakoze enkola ya fere ya bulijjo tosobola okuziweereza ng'oyita ku simu zaffe 0 7 6 0 8 7 3 8 ereeta mannya gange Bujingo Aloysius. Oba n'okozesa ya Airtel eri 0708 000003. Konna kobeera okasuseeyo Katonda talikeerabira 0760 777 888 ne 0708 000003. Osobola okozesa merchant code yaffe ku MTN Momo Pay. Merchant code ku MTN Momo Pay eri 64
47:57. Eri 64:47:57. Ndoze chokolo chimanyi. Onyiga *165*#. Bonyiga *165*#. Bojinyigebe kusaba merchant code. Ku MTN momope. Mekusaba merchant code yotekamu 64-47-57. Ereta manyaga solot television. Ereta manyaga solot television. Reason otekamu satellite. Reason otekamu satellite. Then you send. Obo sobolo kweze sa eya Airtel. Bobo kweseza ya Airtel. Onyiga *185#. *185#. Ekusaba merchant code. Notekamu 152-1955. 152-1955. Ye merchant code ya fe ku Airtel. Noteka mu sente zo yagala okusamu reasoni ebera satellite. Ereta manyaga bujingo Aloysius. Nozi sindika. Nsaba Katonda abampeera omukisa mu linnya lya Mukama fe Yesu nga tuwanika enjiri. Emitwalo gya $11 zibo obukadde bina ebya Uganda. Naye tiwaliwo n'omu ku ffe ayinza okugamba nti ekyo tekisoboka. Tukikoledde emyaka ate tugenda kikola okutuuka Yesu lw'alidda. Nsaba Katonda abawe omukisa abaawula ssente zammwe ne mugamba nedda wadde tebiri bulungi nnyo kampeyo ssente mpanike enjiri waggulu. Enjiri ebere ku satellite. Egende mu malwaliro, egende mu mayumba, ade bagenda okwetta bakyuse ebirowoozo, ade bagudde bayimuke, mpanike ebya Mukama naye awanike ebyange. Nsaba Katonda awanike ebya Mukama naye awanike ebibyo mu linnya lya Yesu. Mukama abampeera omukisa era nzikiriza mu nnaku 14 tujja batudda wano ku accountability and ssente zaweddeyo. Zitwale mu banka, ziyise ku ssimu, zirete mu cash. Mukama agenda kukolera. God bless you. Amina. Nyene subi nti ogenda kubera bulungi nawe. Nyene subi nti ogenda kubera bulungi mu linnya lya Yesu. Olwaleero tubikuleko ku kyabalamuzi esule ya 11 berenga njifundikirirako wano. Ndiddamu n'enjyegattako oluvannyuma. Kubanga tugenda kutandika enjiri ya feye ekisiibo. Enjiri eyogera ku kugaziya ensalo n'okwebwa omukisa. Naye nga tetunnatuukayo munzikirize mu ddakiika nga 20 mbere nga mbawa ekigambo kino nga bwe nakisabidde. Judges chapter 11 ekyabalamuzi essuula eye 11. Bible yegamba bweti. Era Yefusa Omugiriyadi yali musajja wa amaanyi muzira. Bwoba togimakinganga kimakinge. Era yali mwana w'omwenzi. Giriyadi ye yazaala Yefusa. Omukazi we Giriyadi n'amuzaalira abaana ab'obulenzi. Abaana ba mukazi we bwe baakula ne bagoba Yefusa ne bamugamba nti tolisika mu nyumba ya kitaffe kubanga gw'oli mwana wa mukazi mulala. Eruzungu yeegambira ddala nti mwana wa malaya, a son of a harlot. Awo Yefusa n'alyoka adduka baganda be n'agenda n'abeera mu nsi ye Tobu. Abasajja abataliko kye bagasa ne bakuŋŋaana eri Yefusa
nebatabaranga naye. Awulwatuuka esera bwe kyayitawo abaana ba Amoni nebalwana ne Isirayiri. Awulwatuuka abaana ba Amoni bebalwana ne Isirayiri, abakadde ab'e Giriyaadi nebagenda okukima Yefusa okumuggya mu nsi ye Tobu. Nebagamba Yefusa, tijangu obere mukulu waffe tulwane n'abaana ba Amoni. Olw'omusanvu lumaakinga ennyo, Yefusa n'agamba abakadde ab'e Giriyaadi, titemwankyawa ne mungoba mu nnyumba ya kitange. Kale ekibaleese gye ndi kaakano kiki nga muli mu nnaku? Abakadde ab'e Giriyaadi ne bagamba Yefusa, kyetuvudde tukukyukira nate kaakano, ogende naffe olwane n'abaana ba Amoni, naawe oliba mukulu waffe, afuga bonna abatuula mu Giriyaadi. Yefusa n'agamba abakadde ab'e Giriyaadi nti, bwe muli nkomi awe waffe okulwana n'abaana ba Amoni, Mukama n'abagabula mu maaso gange. Olw'omwenda lumaakinge, tewali success nga Mukama si yagikuwadde. Katonda agabula ekikutawaanya mu kifo ky'okuba nti kikulya, gwe n'okiwuuta n'okiwangula. Yefusa n'agamba abakadde ab'e Giriyaadi, Kyabalamuzi 19, Judges 11:9, nti bwe muli nkomi awe waffe okulwana n'abaana ba Amoni, Mukama n'abagabula mu maaso gange, ndiba mukulu wammwe. Abakadde ab'e Giriyaadi ne bagamba Yefusa nti, Mukama y'anaabanga omujulirwa wakati waffe. Mazima ng'ekigambo kyo bwe kiriba, bwe tulikola bwe tutyo. Awo Yefusa n'alyoka agenda n'abakadde ab'e Giriyaadi, abantu ne bamufuula omukulu waabwe abafuga. Yefusa n'ayogera ebigambo bye byonna mu maaso ga Mukama mu Mizipa. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, nsabye dakiika 2 okugabana ekigambo kino. Okozwa obujulizi bungi, twetaagako ekigambo era ekigattako ku bujulizi, nga kireeta bujulizi obw'oyo ali mu Bayibuli. Weewaawo tulabye abajulizi abatambula, era na buli awulira ekigambo kino ali wano ku Target kuva eri ya Kanani, ali ku Solot Television, ali ku Solot FM, ali ku Solot Media App, ku YouTube, ku Facebook, ku TikTok, omufuula akalango, omuwa obujulizi, bamwogerengako nti wali Katonda eyamuyamba mu linnya lya Yesu. Amina. Mu nnyanjula Bayibuli etandika ekugamba nti era Yefusa Omugiriyaadi yali musajja muzira era ow'amaanyi. Wandiika namba emu, sitaani agenderera bugenderezi okukuleetera okwebuusabuusa, osuule okwolesebwakwo. Agenderera bugenderezi ng'akuvunaana ebyo ebyayita ebyokuzaalibwa kwo nga bwe kwali. The devil intends, kanchogere nga mena kistadinzi, the devil intended to make Jephthah to doubt himself and lose his vision, just like that, using his past, a choosing him of the way he was born. Stade yange egamba nti tewaliwo kintu kiri dangerous ng'okwebuusabuusa. You know, self-doubt is more harmful than failure in this world. Kubanga omuntu abeera agezezzaako ne baga nti afeirinze,
abagezezako era mukugezako mumuva okuyimirira naye teri kyabulabe mu nsi nga kwebuusabuusa. Amaanyi ge yali alina gonna meeting eno sitani ge yamutuuzaako yali ayagala yebuusebuuse na era nkyali muzira era nkyali musajja w'amaanyi. Kale raba nazaalibwa mukazi mulala. Kale raba ekika kimbodde abooluganda bangobye kati olw'amaanyi gange galiwa. Yefusa amaanyi ge we gaali geyongera bweyongezi sitaani bwe yamutega akatego atandika okwebala nti si muzira n'agaana okwebala bw'atyo era yasanga abanafu n'abakuŋŋaanya nga ye ayina self confidence. Olwaleero nkwegeridde funa engeri Mukama gy'akubikulira ekigambo kino kistudinga ejjamu notice ezizo naye ekyoba olwanyisa mu bulamu bwo teweebuusabuusanga. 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 Tulidde benefits z'abali b'ebisiyaga nti otuuka mu mawanga ababadde balina okuzaayo kasitooba nga tokyamanyi nti oli mukazi oba oli musajja bw'obeera ng'osirwadde nga teweetegeera ne weerangirya ng'oli musajja nti oli musiyazi owaabira ne gavumenti ya Bungereza n'ekusasula yali ezaayo omuntu ategeera yali agenda ku dipooti ng'omuntu ategeera sitaani asasulira okwebuusabuusa osobole okugenda mu geyena. Abantu bangi abeebuusizabuusiza y'ensonga lwaki olabayo abavubuka abeeyita abawala basobole okubeebakako emabega babawe ssente yeebuusabuusa. You are a man, why would you doubt yourself? How can a man be introduced as a wife? Binyiiza. Abalala tebagenze mbisiyaga beebuusizabuusiza kapasite yaabwe abavubuka abato ne bafumbirwa abakazi abakadde. Weebuusabuusa. Katonda yakutonda nga gw'ono oleetanga omugaati kati laba bw'ofumbirwa ekikazi ekikulu kitandika okuwa omugaati olwo ogwa mu kiti kyo oli mwami. Bannange mumbuulire abavubuka abato abafumbirwa abakadde nga beebuusabuusa nti tebasobola kwemirizawo na kuyimirizawo balala bagwa mu kiti kimumbulire abeera mwami w'omukadde muzukulu we abeera ayitibwa atyo oyo. Kaakati erinnya nga bamukyali noonya kino kyenjagala onfunire wandiika nti sigenda kwebuusabuusa. Wandiika nti sigenda kukola ki? Kwebuusabuusa. Don't doubt who you are. Don't doubt yourself. Self doubt is more harmful than HIV AIDS, than cancer. Self doubt yesinga cancer. Okera kumacha nga abantu bakulabamu essuubi nga gwe twerabamu ssuubi. Self doubt ekuviiramu okwewaayo sitaani n'akugaaya nga bw'ayagala. Sitaani agenderera bugenderezi akufiiriza okwolesebwakwo naye Katonda ono namusomako ne mpulira nga nsanyuse kyobala basobola muvaako Bakolinso ekisooka essuula emu. Bakolinso ekisooka essuula emu okuva ku 2:6 First Corinthians chapter 1 from verse 26 kubanga mutunulire
okuyitibwa kwammwe abooluganda ng'abaamagezi ag'omubiri si bangi abaayitibwa, abaamaanyi si bangi, ab'ebitiibwa si bangi, naye Katonda yalonda ebisirusiru eby'ensi abagezigezi abakwasa ensonyi, era Katonda yalonda ebinaffu eby'ensi akwasa ensonyi eby'amaanyi, n'ebikopi by'ensi n'ebinyomebwa Katonda yabironda, era n'ebitaliiwo okulira mu famire nga tebakulabawo era nga tebakwatirwa nsonyi kwogera ntoliiwo, tetukulabawo, bangi abalina kyetuli, twatuukanga waka nga tebatuterekedde emmere, bwe babadde babala tebakubaze, ng'ate gwe wabadde ku ttale ng'olunda. Nze nali ngwa mu biti bingi naye okusinga nagwa nnyo mu bitaliiwo. Alonda gwe batalabawo n'ebitaliiwo abironda, yabironda aggyewo ebiriwo. Omubiri gwonna gulemenga okwenyumiriza mu maaso ga Katonda, naye ku bwoyo mmwe muli mu Kristo Yesu eyafuuka amagezi gye tuli okuva eri Katonda, era n'obutuukirivu n'okutukuzibwa n'okunulibwa, nga bwe kyawandiikibwa nti eyeenyumiriza yeenyumiririzenga mu Mukama. Bakolinso ekisooka essuula emu olwabirimu omukaaga okutuuka ku lwasatu mu olumu. Weegendereze nnyo b'otalabawo oleme okwejjusa nga bafuuse ensonga, kubanga buli atalabwawo Katonda amulaba. Katonda amaaso ge gali kugwe gwe banyooma, Katonda amaaso ge gali kugwe gwe bajerega, Katonda amaaso ge gali kugwe gwe batalabawo. Zikubira waggulu mu linnya lya Yesu. Number two, losing your parents causes a setback or losing someone important in your life, but that doesn't mean that you don't have a future. Your future lies in the hands of God. As long as you are still alive, God is shaping your future. You can still win with God. Omwana omuwala ava kuwa bujulizi Zainab, bujulizi mubuulidde tebuliko lukiiko, nga ne maama yamugobaganya begoba yakoowa yamubulako ne labajja bulukukira nga yazimbira maama, labajja bulukukira nga mutuuze wa Bungereza. Tonyoomanga muntu, abakunyooma bakunyoome gwe teweenyoomanga. Enkomerero ya buli muntu akyali omulamu, tewali muntu buntu agimanyi, kiwandiike. Enkomerero ya buli muntu akyali omulamu, tewali muntu buntu agimanyi. No human being that knows your end just like that. It's only God that knows the end. Because he knew the beginning. He created the beginning. He knows your beginning up to your end. Those ups and downs are there, but it's not the end. The end is great. Abide in God. Wesibire mu Katonda. Wenyweze mu Katonda. Omwana omuwala atubudde yasabanga n'asiba Bungereza obamuyamba omusuza. Mukadde amusuza naye nga bazzukulu be bamubuuza. Kati omaze ennaku 14 tolya. Osaba osiiba. Obureekinga lwaggulu naye nga titulabawo kibaddewo. Weewalenga nnyo okukozesa amaaso g'abalala nga toyina agago. Kiwandiike. Endaba y'abalala ku bulamu bwo ndala
nendaba yona yondala gola botia ebintu ebinatu yamba tuwali abitulabira amasogo gegala bachono vera abasigadde balaba skati njulifu abasigadde balaba kubante sigirite chafuruma mu nyumba balaba kumanti tocha nyo tewachi aliyo wada akaka kanyoke uo balabira kungwa ya zori na bukoti buo yamba de na yoso mulo kumango yamba do bukoti nga wesi bie nzina na yengo limurugendo era ngolengera greatness mu masogo ngolengera omuntu wa amanyi mu masogo ngolengera omuntu wa amanyi mu future tokiriza sitani kukumba kwa manyigo asobolo kera na kujako chitawo asobolo kera bazade bomina abatwala asobolo kumanyira ngoli amazo ku olubuto lwabalongo na kuganti olwonga tena limba desiloza simanyo banyina gwenjogera nayi expect any kind of insult from the devil but expect all the blessings from God. Sitani wadembo kutisa tisa ayogerebyo nabya ayagada na yenkwega ide kumurundi kunogo kan fuka chigala wadoulira ebya sitani fuka chigala chingambira akuliranye ndi kubya sitani fuka chigala kubya sitani fuka chi oli akola ka graph ngakaliko olusozi ngawali walulinya ngawali wabali wansi ba musanga atandise okulinya ne batandika okulekana vayo tojja kusobola tewali yali asobodde ojja kugwa ojja kutuuka eyo olemererwe ate bono oyiringita ojja kudofa bufi vayo tewayongera waguru kakati yali kigala ngera abalaba boogera naye kubanga bayogeranga bayayana yengalo za nti bawaga kati babaga vayo yengalo za bamugamba linya na buli akujerega mulabire mu kiti ekyo mulinya lya Yesu zikubira waguru mulinya lya Yesu kakali chigala mwamala okutuuka waguru ku lusozi ekirabo ky'okutuuka waguru kyali kinene nnyo nga wabula wakiwangula n'akiwangula n'afuuka omu ku bannaggagga mu nsi kati abamuwa interview baali bakigala banne bana baleeta obo nno obwogezesa ne bamubuuza amaanyi yagajjeewa ng'ate obedde abantu bamugamba okuvaayo kwebaani abaŋŋamba okuvaayo naye ng'ayogera mu kugezesa mani na mamaga nti abantu bonna abaali wansi baali bagamba vaayo vaayo naye nga gye bakoma ogamba vaayo ate gweoyongeramu amaanyi n'oyambuka kyali kiti ekyo n'abagamba gano ge mazima singa baali bakozesa bubonero nandivuddeyo naye nga gye baali baleekaana ennyo nga bawanika emikono mu bbanga nze sensi yange yanga nti bagamba waga yambuka genda waggulu ojja kusobola bwato bwe yanyonyola bano abageeza mu bubonero mu nnimi ez'obubonero we bategeera eki yabadde afunamu abaali bamudiscourage nga bonna kubanga ali tawulira naye ng'alaba bamuwa bwi encouragement nkaleese kugamba naawe fuukako kigala abantu bonna bagamba gwe oli mwana wa malaya twena ekyosobola twali sika mu nyumba ya kitaffe twali funa kino twali beera bwoti bawulire nti bakwongera mubongezi maanyi wefuula ate abawulira twebawulira omuntu yenna akugamba okuvaako ku kyeweetaaga mufuukire ekiggala oyinza okuviibwako abantu bonna naye ng'olina katonda nga ne mu nsi eno mukyalimu abantu ba katonda obuyambi bwo mwe buli namba satu namba biri ogitegedde okuvibwako abantu bwoba abantu ab'omugaso mbulamu bwo
chisubolo kufira kwa setback. Nete chitegeza. Chitoja kuangula mubulamu. Namba satu. Abantu wa kugana. Abantu wa kuchawa. Na wandi sebendi. People's refusal. Or rejection. Or isolation. Or judgment. Has nothing to do with God and you. If you know your God and you know your worth, that's what matters to succeed in life. Though there is a team that hates you, rejects you, isolates you, judges you, God has prepared another team to encounter that team. Abantu okubanti anti ebimu mu luzungu bizibu okujjo biteka mu Luganda. Refusal, rejection, isolation, judgment, bakusali omusango ogutakwata nako. Bakusali emisango. Bakugana. Bakwesamba. Bakusamulira eri bakusindika eri. Si isolation eri rejection. Bakusindika eri. Eyo Katonda ja kukwatira mu mikono na kukwasa eji. Bwatu ba yakwata ebusa na mukwasa mikono eji. Era ebusa na manya anti abantu baganye ne Katonda akoze eki? Akiriza. Era kyovola baba ba mukima abagamba. Nebwe mulinzi zaayo okulwana n'abaana ba Amoni. Mukama n'abagabula mu mikono jange. N'abagabula mu maaso gange. Ndiba mukuru wa mwemwe. Kubanga temwesigika. Abantu tebesigika. Abakadde abajja okumukima tebe bamwefuulira. So kyobala bakati mu ndagaano baavaamu. Bagamba nti Mukama y'anaabanga omujulirwa. Abantu basaana okuva mu ndagaano yo. Kola endagaano ne Katonda eyo y'entuufu era y'endagaano enywera. Zikubira waggulu obanga obitegedde. Era na kino njagala okitegeere nti abantu bateaming up, baganging up against you. Abo, tebakwononera budde. Totawananga okutta obudde bwo okwogera n'abeekuŋŋaanyiza okulwana. Wamula sala amagezi, saba Katonda akuwa ekisa gwe weekuŋŋaanyiza emikwano. They ganged up against Jephtha, but he made friends. Ate yakole emikwano, ate abantu we bagamba tebaina kye bagasa, n'abazaamu amaanyi, n'abazimba mweje, ne batabalanga naye, ne bakola amagero. Bananga omuntu yeetaaga munne, nga ne munne gwe yeetaaga y'oyo amuzzaamu amaanyi ekintu kisobola okutambula. Kubeera Mukama engalo ez'amaanyi oba okiwulidde. Wetaga muno ne munogo wetaga. Wetaga ya kuzamu amanyi. Mwabatana wasamba bulira. Temuno nyabantu ababate kiririzamu abatete gera. Muno nyabantu abakiririzamu. Aba manyi wasi yabwe. Aba ina cheba gendo baga tako. Aba ina cheba bongerako. Ya. Kitwala Katonda okufuna omuntu bwatyo ge mazima. Kitwala Katonda. Kitwala Mukama. N'ofuna omuntu n'akugattako. Namba satu ogiwulidde. People's refusal, rejection, isolation, judgment has nothing to do with you and your God. Tebirina gwewe kwate Katonda. Ngatona vamusi buli sala ye jakudibwamu. Neyo josabango gama na yobu sobozi buli vawa. Neyo josabango gama na yobu sobozi buli vawa. Kamarize point yeyo number three. Abalabe balekebe ekole. Gwe kola mikwano nkwegayiridde.
Let your enemies make themselves, but be a good person who makes friends. Rwana, go kole mikwane jijo. Ozimbe mikwane jijo. Buri agalo kuchawa mungame na chimanyira. Ngambiechi. Buri agalo kuchawa mungame ntino chi. Katinganze wenatuka sichabera disappointed. Obero genda kundi disappointing amuchi. Tochamfuma nebinuma. Nalimfu miduako besubira kumfuma. Katu ogenda kumfuma otia. Inecho vula abavumi bayina kunene nya. Abavumi bayina kunene nya. Abalabe bayina kunene nya. Ababo naba kola kore biembu bayina kunene nya. Nakiriza Katonda buli ayina kyakola oyo mukiriza akikole n'enzigulira woyo Katonda gwalese akole ekyamanyi mbulamu bwange. Nga tukyasoma ku Yefusa point namba nya, lowooza bulungi. Abantu bakugaana okusikira ku bintu byabwe naye tebakugoba mu birowoozo birungi. Obusika bwo bwongo obwo. Chuandike, positive thinking is your asset, is your inheritance. Mulekera wo mwabalowoza buli kaseera tebabagala, tebabaliko, tebabalowozaako, tebabajjukidde, tebabagabidde kino, tebabakoze bwe bati. No! Tuyina omulembe ogubeera nga buli kaseera olowooza bakukyayi, kubanga tebakukubidde kasimu kugamba nti happy birthday. Wazaalibwa. Aliwe ya zari mwa. Esho chimana teweta gaka message kasimu. Wazari mwa. Whether they care or not, God cares. Abantu banji abajia masoka inanga musuma sabida. Abantu banji nyaba tanja gada. Nga sina sabasala sina kwa nalini sabidi. Nga simu buzi zanti guweweya gada. Kubanga bomalo kwechawa. Otani kwa kuloza anti buli muntu akuchawa. Obaba kuchawa. Bweba kutusa kuchisengi. No wa mukwano na yomu goba. We walo kubela mukasera kwa kebaita sagala manya. Ngababi tuwa gala kumanya. Nabarunji tuwa gala kumanya. Toba ula. We ita bantu banko la chi. Bantama. Atenze wenategere ante ensindwa de. Nategere la kuruimba lwa Julia na Kanyomozi. Baya ima antinebo oli ukolotia. Wampisa bubi na angene nkuchawa. Nabiko wanange. Nebo oli ukolotia. Wampisa bubi na angene nkuchawa. Ebi okulumo mtimuru kede. Oluyimba lwatambula abantu bonna bakoowu. Buli omu nga alina gw'aluyimbira. Ne bw'olikola otya. Wampisa bubi nange ne nkukyawa. Ebyokuluma omutima olukedde. Nabikoowa nange. Enakulaga omukwano n'okola ki? Bane munyambe vasi mwe muzimanyi mwe mwalimu akyayibwa n'okukyayibwa otyo. Benakulaga omukwano na ha? Walowooza nti nakola ki? Wanji? Naye kwaye eri wansi eyo kanzije. Wano be basinga dumanya aba wano. Abali eno. Ne bw'olikola otya? Wampisa bubi nange ne nkukyawa. Songa banego manchi ntoko
ndi mutera mbakola chi mbakuba nyo wanji nibane abakade mwagala kwefula batazimanyi kuba bone numwali mwabali abachakazi bina kula go mukwano go walowa zanti ni fala asirumanyi nyogenda barane sokwa la spirit mwelwa tambulira buli muntu nga mukowo buli muntu nga ina kwagamba tuwambisa bubi nange ne kuchawa positive thinking is your greatest asset omuntu yenna kugobe kubusika naye takugobanga kukulowoza bulungi kino kye kyama kya Yefusa nakyoka nkijjeyo paka lwendiddamu okubulira ku njiri ye ekyama kya buli muntu yenna akulaakulana bakiyita creativity. The secret of all successful people is called creativity. Be creative. Stop being sentimental. Dekera wokubanga bikasero okungubaga wo wandibadoro woleze ekintu. Yefusa bwavaawo n'akwata akagugu keti yabaddamu. N'agenda looza idea esobola okumuwa ekisinga kye bamugobyeko. Mukama namuwa idea. Namugamba kunganya abantu bonna be bajerega jerega. Abo tibajja kukalubiriza. Oyinza olowooza okunganya abamanyi ne bakulema. Buli muntu abuuza huyu. Babuza huyu who are you? Bogeza ko kunganya abamanyi. Bakubuza who are you? Ne baba kunganya banafu. Kasitoba nga gwetoli mukubaka abira nnaku. Obera creative no batekera we ekintu. Ensege n'okwetegereza ng'oyina ejje eritagambika. Ensege n'okwetegereza ng'olinawo ejje eritagambika. Kunganya abanafu abafule ba genero. Guru wa mzee Museveni yatandika ne ba genero bameka. Kati bali bameka bobala. Bera creative, bera ne ideas, teka mu nkola byolowooza, abatakukiriza mubaleke, toyonona budde. Creativity teyiwa. Creativity never disappoints. Amawanga gonaga kuze China, Russia, nendo za Russia tujijemu yali nene. Ne China, Singapore, Hong Kong, ani Thailand, waniobu wabulera buwe tuwayo tusinge ekonomi nunji. Ububo nabu wanga wanga bo nobu, echibutade ku leve ya waguru, creativity. Creativity. Wate kukubawa echindu chosobolo furumia. Echindu chosobolo kola no chiteka wo. Nechikuwa chisinga byoyagala okugabana. Bakuwala n'olw'obuntu obutono omutwale beera musika. Nenga neyabuleka yali mwavu. Kati mwababu gendo buyuzayuza munagagawala mutya. Chingambira akuliranye. Obuntu obutono obu. Neyabuleka yali teye consideringa kubeera mugagga. Kati ako kebamuyitiranga ko mwavu. Mwe mukayuzemu emirundi munana. Akatutaka bajjagagawale. Bera creative. Bako chotandika. Njagala kuogera na olwaleero. Alimu misango nga mulimu kwenyola. Bakutwala kaka tunduko chitawo ke yakuwa. Nienga boka tambula mudechi kabiri oboka mazeko. Otambula katunduko kayanira n'ototu yananamu. Omanyi? Omanyi ako tata yenyini ye yakampa. Kola. Oja kufiru obudde. Bwandi badokolera mu ebintu ebyamanyi. Be creative mu linya lya Yesu. Nze nzikiriza nti osobola okukola nga Yefusa bw'omulaba abakugoba ne bagoba ne ku bintu. Ne bakoma ne baganjangu ekitundu kyo gye kiri naye si kitundu kyo kyokka naye tukuwadde n'ekika kyonna.
aba kwegana edagala lyabwe kulowooza na kukola chingambira kuliranye aba kwegana edagala lyabwe kulowooza na kukola bono lowooza nokola eyasinga okukuma omuliro ogutaka ngaba kuma mumbuno bakwegane yageno kushinga kutambula anga ayogera oyo bamuzala nange oyo bamuzala nange oyo bamuzala nange yambala amafuta anga ulira yambala amafuta anga ulira yambala amafuta anga ulira abantu banje abakwegana abagenda kutambula anga bakuwayo ngabagamba bazalibwa nawe negota fana na nyage na gamba bantu ndi munetegereze nyo munetegereze nyo ngabondaba era noyo omuntu nebwa fa baratogani ni mama mufananga na muka katono tuno nabagambye oyabera sister wange nabagambye oyabera brother wange chitware beba kwegane dagala chi lowoza kola lowoza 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 chobulala bango omuwala wadde obujulizi omulenze yamuwa abalongo n'alabanga talina kyagasa n'amuleka bwe yalabanga tiyafa n'olubuto tiyalujjamu bungereze mazo omuwa amaka kati atudde ateredde n'alyoka akomawo akuukinze story endala you know I thought you were like other girls I thought you were lying man kale kanchireke yes kola lowoza wesige katonda toyonona budde totulanga munchiko za bikango oli mwavu chingambira akuliranye chingambira abantu basatu totulanga munchiko za bika ngoli mwavu onona chimuluchiko bechikango oli mwavu otekwa kola paka kudala ngabagana okutambuza oluchiko kubanga toliwo kubira mukamengale zamanyi otekwa kola paka kudala ngoluchiko lwotali mulubate ruweze era bagama tuluongereyo okutuuka mukama wa ferwali funo obudde atamwe tubade tubwa na magezi embaga temujiteka kulunaku olwo musoke mu malo okumanya gundi anaba wo walalo kubira Yesu engereza amanyi bayimirizo olutalo lulamba ne bagamba temuyina bya mulwana gwe twagoba yagena nakola nazimbe je tumwetaga bameka bagamba tumwetaga bonna bagamba tetumwetaga ne bawanika n'ebigere kubira mukama engereza amanyi oba magezi gazi eriyo gwe njogera naye bonna bagamba tebeetaga yefusa bwe batuula mu meeting eyoga ndi bamukima alwane olukiiko lwalimu okuba akalulu bameka bagamba tetwetaga yefusa nga tebaliyo bameka bagamba tumwetaga ne bawanika emikono n'ebigere lowooza bulungi kola lowooza bulungi kola lowooza bulungi kola ube nyina gwenjogera naye ne banabeera omuntu omu lowooza bulungi ate okole ki okukola tekuliko musajja ate tekuliko mukazi okukola kukola lowooza bulungi lowooza bulungi kola njagala kikuyingire mu mutwe n'omuwala asobola okukola n'omukazi asobola okukola osobola okukola osobola nyenya ku neibawo mugambe ekyo ekyakutomera kyali kyagala kukumalamu maanyi kyali kyagala kukumalamu kwekkiririzaamu kyali kyagala kusuuza amaanyi g'olina ngambira ne bantu do not doubt yourself it is very dangerous to doubt yourself
Ngamira ne man, self doubt is more dangerous than cancer. Self doubt a single cancer obubi muwala sumula mafuta manete la mafuta walijangu manete la mafuta kawala kafe kagena kutambula oberi yategereche ngamba ebyono biveko tunulire ebibyo ubadde wagwama amanyi ebyo byabigenderwa bya sitani ayagala webuse buse. You feel you are not a girl enough. You're not a boy enough. Ato kula necho no beranga twali woman enough. No tani ko beranga twali man enough. No. Katona ngegano ngakuwa demulinya lya mukama Yesu mwala wa femuereza agenze kutambula agenda na ye ngabo wagenda na Ibrahim ne Isaka ne Yakobo. Kusindika mulinya lya kitaffe no mwana no moyo mutuku genda ne Katonda. Genda ne Katondo. Dewa nongo ino bujulisi. Injili yange tesu say wow wanike mikono juu. Eh, what are your point him? Tujireka aba tujitwale tuteze. Abagama tujitwale mwanike mikono. Point number 5. Put your trust in God. He will fulfill his word and his promises. Put your trust in God. He will fulfill his word and his promises. Obesige bwabuteke mukatonda. Yes. Obesige bwabuteke mukatonda. Agenda kutukiriza ebintu ebi. Ekigambo kye kigenda kubera kiramu joli. Necho kye yasubiza bwato bagendo chikola. Injiri olwalere badde nunjo omuwala yavudde Bungereza atuweredde obujulizi. Bamugamba yerangirire ng'omusiya sinagaana. Nagena mukoti nga tena na chafairi inga. Ubwana nebuetala, nebuetala, nebuetala. Muna mzina mga neomanyi. Tukuwa denga, tete, chetukuwa dete chidi yuko kumo. Echida bikange chizibu atemwe mwe kwese aza. Mulekera wa mwabaline mbuto okulowo zantieze mbuto. Bizibu. Twamanyi chirimu. Mulekera wa mwabaza doba na okuleza ntobwa na bamwe. Chizibu. Tumanyi chirimu. Ato kwa tange chigamo no chinyweza. Ya uli la kusolo timidi ya apu. Yada mwe badabatu wa contributionist. Eziteka yebi intuwebio. Edobo zingarimu gambo lirubuto na yeba libabidi. Eraba bili yabo yentani kwa yomu kisa. Buo uli la nge chigamo chinyweze. Ne wankuba David daka obyo nabyo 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 na bila bikasibirunji enkomerero yeri mwe chicho kubira mukame ngale zamanyi nze ni musajja munachalo tuli balimi wali wa wantu wola ba ngo mudogwa awo kujimuse no gama ntira bakasori ali awo tachitegeza ni mtani kwa kuliogwa omuddo. Chitegeza nti omundo mugenda gusa wawo. Mugenda kabala wawo. Mugenda kutereze nimiro. Mugenda kulete nsigo mugiteke. Nienga teku na kulimu aga ntile bakasori aliwa. Awo. Nsigo nga mugitademu mugenda kuyita wawo. Buonoda na otakula komu na kusatu nsige jakube vunzi. Kasori agenda kufundira mutakari okareto mutunzi. Nebo ono gumikiriza. Nebifunze toja bidaba. Kuba toja kutakula yo. Oja kusigaza kukiriza. Oja kubori ya unga kasori ya vudeyo. Echibade chifunze chigena kuzara omu sori. Olabe kasori nga yambuse. Kati abantu bagala nyebi echifusa. Oruga mantidaba kasori yao. Bagala batani koku kujayo nga batu wala kusigiri. Nsobolo kuga mantidaba kasori yao yao ba. Awali rumonda yao. Nganawe chimukonzi konzo chirabe nyiri aje chinyiri ya mdara wali uru mwonde. Nete chitegeza antiru mwonde aliku wansi wa mukonzi konzi. Ohina kumala kunima umu konzi konzi. Mbulisa neba nti amagezi gazi obo msaji atususe wano. Agama nti gazi edaba niku umukono unkulabi. Sabacho ya gara mulinyari ya Yesu. Sabacho ya gara mulinyari ya Yesu. Mumbere mbi.
katonda agenda kukolera ekirungi. Mu bwavu katonda agenda kukolera ekirungi. Mu kukaaba n'okugumiikiriza katonda agenda kukolera ekirungi. Yimusa emikono okkiriza katonda nga bw'otokkirizangako. Service evugiddwa bujulizi, ebadde ya bujulizi, etambula nga ya bujulizi. Nsaba olaba omukono gwa Katonda nti n'ekyo kye nalina suula mu myaka egy'edda Mukama akimpadde mu bukulu bwange nenfuna diguli. Susan Makula kye yali asuula emyaka 17 egiyise agenda kifuna mwezi gwa August nga 10 ajjeyo diguli ne maama agambe omwana wange asomye diguli. Bw'oba okyali mulamu buli kikyo kyonna sitaani ateeka okisesema. Yimusa emikono gyo osikeyo ebibyo. Yimusa emikono gyo osikeyo ebibyo. Yimusa emikono gyo osikeyo ebibyo. Wiiki gye tuyingidde ngenda ku anointinga muntu ku muntu nga nkulangiryako okufuna ebibyo, nga nkulangiryako ebibyo sitaani abikuddiza abiveeko. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, anointing services, ku night prayer ku anointing. Sunday tuddawano nga bwe tuli mu bungi bwetu ti nga mwenna mugenda ku anointing bwa muntu ku muntu. Tokomanga bw'oba okyasa omukka, tokomanga twalimu abo abaakomanga okyasa omukka. Katonda omulamu yeegulumize. Sikayo ebibyo byonna gye byalaalira. Mugambe Mukama nyine suubi nti oli mwesigwa mu kigambo kyo. Ekigambo kyo kituukirira gye ndi. Oli mwesigwa mu kisuubizo kyo. Byonna bye wasuubiza mu bulamu bwange siribireka. Nteekwa mbifuna ate ne mbiwangaliramu, ate sikubiwangaliramu kyokka wabula n'ebyeyagaliramu. Bisike mu linnya lya Yesu. Oli musajja mukulu naye bw'oba tonnafa ogenda kusanyuka. Oli mukazi mukulu naye bw'oba tonnafa ogenda kusanyuka. Ewaffe Masaka bagamba nti tewevumanga ggwanga nga tonnafa. Ate nafa teyevuma ggwanga. Sigwa omukisa gwo gwonna. Newankubadde nga kati okola bibyo naye tekigaana kugamba Mukama diguli yo sitaani gye yatwala eveeyo. Susan Makula ayogedde ekigambo nga kikulu nnyo. Oweerera omwana naye nga guwalemererwa n'abuuza kati by'omwagaliza mu future mweri gwe byebiriwa bye wajjayo. Ebibuuzo byonna by'obuuzibwa Katonda abyanukule. Ebibuuzo ebibadde mu nnyumba yo Katonda abyanukule. Osazeewo zikuba, zikuba engoyani z'ekyamagero, zikuba engoyani z'ekyamagero, zikuba engoyani z'ekyamagero. Otyo zikube engoyanirize ekyamagero. Imusa emikono gyo waggulu. Nkusabira Katonda omulamu akusangula amaziga, amaziga ag'oku maaso n'amaziga agali mu kiwanga n'amaziga agali ku mutima, amaziga g'otasobola kukaaba nga ffenna tulaba naye ng'omutima munda obuliidinga. Nsaba Katonda agakusangule. Nsaba Katonda ayingire mu mbeera olw'abantu Mukama bandaga nga you are regretting a lot, you are regretting a lot. Katonda ndaga omuntu nga you are regretting a lot. Ebyo byonna ebadde bikuleetera ennaku, ebikuleetera okwejjusa bikutee. Nsaba Katonda akutwale ku leve y'essanyu lyo. Nsaba Katonda akutwale ku leve y'obujulizi bwo. Bw'onoobanga waakukaaba okaabenga ga ssanyu. Ekigambo kinaavanga mu kamwa ko nti wabula I have nothing to regret but to be grateful to God. Byonna ebibadde bikuleetera okwejjusa Katonda abikukyusiza akukoleremu ekirungi. Nsabira abalwadde okuwona, nsabira abasibe okuteebwa, nsabira abaloge muteebwe. Wiiki gye tuyingidde ngenda kugoba nnyo eddogo. Night prayer njagoba nnyo eddogo.
ebintu ntwebi ebijanga birondola waliwo abantu nga bakugoba ate ne batakoma kukugoba ate ne bakugobereza naga daimoni gaabwe. Imuse mikono waguru mpito omusayi gwa Yesu era nsaba Katonda akunaze musayi gwe omusayi gwa Yesu ogwogera ebirungi ali ku Soloti FM ali ku Soloti TV Katonda akunaze musayi gwe akunaze musayi ogwogera ebirungi kitange wangamba nti mukingo yingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole mbayimusa maaso g'omukama bakolere kolera abakatuliki betusaba nabo kolera abangirikani betusaba nabo kolera abasiraamu betusaba nabo kolera abasodokisi n'abaseveniside betusaba nabo kolera abantu mudakiike n'abawaddeyo omutima gwabwe n'abo betusabira obusabizi abawulirira obuwulirizi ku mikutu Katonda wange bakolere kolera baganda bange ne banyinaza abalokole bababuuza ebibuuzo mama wa senyonji agamye nti eriye wange nawona buwonyi nga bambuuza abaana bange balokoka biki kati balabye eddiguli y'obwalooya mu lugya nsaba Katonda yanukule buli kibuuzo kye bakubuuza mulokole buli kibuuzo kye bakubuuza mulokole buli kibuuzo kye bakubuuza mulokole oleme kuleekaana nabo naye omukono gwa Mukama gukole nsaba omukono gwa Mukama gukolere mu linnya lya Mukama Yesu olwaleero badde okaaba Bayibuli ega nti wazzi amaziga gayinza okubeerawo ekiro naye essanyu lijjanga obudde bukedde nkusabira gw'abadde mu bwekiro bwanguwa okukya buveeka eddiba kye wanoonya obwedde okirabe kye wakaabira obwedde okifune kye bakuvumira kye bakujeregera okifune wazza amaziga gayinza okubeerawo ekiro naye essanyu lijjanga obudde bukedde yimusa emikono mugambe taata nze wendi ate nja kugumiikiriza obuggyeko eddiba yimusa emikono wonna wali ku bugazi bw'ensi eno mugambe taata nze wendi ate ngenda kugumiikiriza ngenda kulindirira okutuusa lwali bujjako eddiba abujjeko eddiba Mukama abujjeko eddiba kabaka wa bakabaka weyongere munda mu Yesu imusa emikono gyo omulokole naawe atali mulokole ddamu ebigambo bino ogamba nti ayi Yesu onnaku olwaleero obujulizi n'ekigambo bibadde byange wabitegekedde nze kyenvudde nsalawo nange okwenenya n'omutima gwange siddamu kwemulugunya ndabye ababonyebonye n'obayamba nsonyiwa ebibi byange byonna n'okwemulugunya kwange kwonna onsaasire Mukama mu butali butuukirivu bwange neenenya ebyebukojja n'ebyomukika neenenya ebyava ku Adamu ne Eva ekibi ekisikire neenenya ebyajja nga bipaaluuka ebyampaaluukirako byenasanga masaŋŋanzira byenajja mu relationship z'ensi eyo yonna makubo gye nayitira byonna ebyanyambala mbinaaba mu musaayi gwa Yesu naaba mu musaayi gwa Yesu naaba mu musaayi gwa Yesu naaba mu musaayi gwa Yesu byonna ebyakwambala byajja mu makubo ebyajja mu masaŋŋanzira ebyava mu relationship z'ensi otyo binaabe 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 yimusa emikono waggulu gamba nti ayi Yesu nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu njatula n'akamwa kange nti ndokosa olwaleero sangula amannya gange gave mu bitabo bya geyeena ogawandiike mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo gajje mu kubonaabona gajje mu bwavu gajje mu butabeera nawe embeera gajje mu kulemererwa gajje mu kufa nga ndi muto gawandiike mu kuwangaala mu kuwangula mu kusetolinga mu kugaggawala
ogawandike mukama mu kitabo ky'obulamu obweyagaza. Mpangulira entalo zonna eziri maaso gange. Nkwesiga Yesu kubanga oli mukama wange era mukama w'obulamu bwange. Okuva leero nzijuza omwoyo omutukuvu, nzijuza omwoyo omutukuvu, nzijuza omwoyo omutukuvu oyo yanaluŋŋamya amagenda gange era yababeera amagezi gange mu linnya lya Yesu. Nsimbula wano nga sitaani takyanninako obuyinza kubanga nfuuse mwana wo, ndi mwana wa Katonda. Ndokose, ndokose, ndokose. Zikubire waguru gwa wadde Yesu obulamu, zikubire waguru n'abazeemu n'obuwaayo. Oh haleluya, kwata ensawo yo, kwata manepasi yo, kwata waletu yo, kwata CV yo, kwata flash okuli ebintu byo, biyimuse maaso ga mukama. Langirira langirira ogw'omunaana, langirira wiiki, langirira laba gy'olaga nga tolabisayo maaso ga gwa mutaka. Gy'olaga walungi, Katonda omulamu akulembere. Genda obangule gw'agenda mu interview, genda obangule gw'agenda mu meeting n'abanene, genda olaba omukisa gw'abadde anoonya abantu nga tebalabika. Wiiki eno bw'obadde onoonya bakunoonye mu linnya lya Yesu. Ebirungi bikwaloketinge, miracles zikwaloketinge. Naawe atabadde na adresi ng'omukyala bwe yamala okuzaala bamuzaala nti adresi yowa, omaze okuzaala naye adresi yowa, Katonda akumpeera adresi. Ebigambo bya leero tobiwulidde buwulizi, biriko ensonga. Katonda akumpeera adresi mu linnya lya Mukama Yesu. Wabeerewo obujulizi obuteganika. Mukama yeerage, Mukama yeegulumize. Nangiridde ekisa kya Katonda, nangiridde omukono gwa Katonda. Olaba omukono gwe siko omukisa nate guva buli ludda. Obeere center of God's blessings. Mukama akuteekeko ekisa, Mukama akukole bulungi. August akubeerere mulungi, September akubeerere mulungi, October akubeerere mulungi, November akubeerere mulungi, December agenda okugwa akongo. Projekiti ze singa obungi ziwedde. Bye wateeka mu kitabo ky'ekyokolesebwa Mukama abikoleko. Bajeti gye wawandiika, vision book yo, Katonda omulamu abituukirize mu linnya lya Mukama Yesu. Nangiridde omukono gwa Katonda ogw'amaanyi. What a wonderful service. Imusa ebintu byo, kitange gwenyimirira maaso nga mpereza bulijjo. Wangama nti bujingo tolekanga yosara nga tosabide bantu favor. Chemba mbasabira favor, extraordinary favor, the favor that attracts miracles like a magnet, the favor that none of our enemies, none of our adversaries can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus, the Son of the Living God. Ng'omuwala oli bw'erabe ekisa ebungereza ne bamuwa obutuuze nga ne looya we talina kyayogedde, naye talina kyayogedde, feva ng'eri ku baana ne maama. Nsaba Katonda akumpeere feva bwetu. Eggulawo enzigi ze bagamba tezisoboka, nga n'abamu babadde bakuwadde amagezi ogendeke wa sitaani y'aba akuyamba, kubanga akusindika mbisi yagaba kugamba genda sitaani akuyambe. Naye ng'ogagaanye n'atannagagaana gagaane kati olabe Katonda. Nsaba Katonda akumbere feva, akusimbe nga babadde bakugwamu dde essuubi, ofune abantu bangi abakuweera obujulizi kubanga bakulaba ng'olabika okomye. Buli awulira enjiri eno kulangirirako abaali bakulaba ng'okomye, abagwamu essuubi ku lulwo, bonna batandika okutambula nga balinga ba ambassadors, nga boogera nsonda ku nsonda nti akuviiriddeyo, nti akuviiriddeyo Mukama, akuviiriddeyo. Kitaawo bw'aba akyali mulamu
tavanga kunsinga takiriza nti gwe mwana. Mama obabanga chari mulemu tavanga munsinga takiriza nti oli mwana atoli wa mugaso. Nkirangiride ng'omusajja wa Katonda. Waberewo obujulizi mu linnya lya Yesu. Kusabira omukisa oguva mu nsonda zonna, ogwa masekati, ogwa kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu, omukisa ogugagabaza ogutaliiko obuyinike, gutware. Kitange bw'aŋŋamba nti bugingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Katonda akufuula akalango. Olwaleero abalala be babadde kazindaalo. Nsaba Katonda very soon nga nawe tusobola okuwa essaawa namba ate obujulizi ne butagwayo. Katonda akufuula akalango mu linnya erya Yesu. Kitware! August ennungi! Okusaba n'okusiiba Mukama akukolere! Akuwere ddala omukisa! Agaziye ensalo zo! Genda mu bibyo! Mu linnya erya Yesu. Amina. Tulako mu ddakiika emu yokka nga tukyali ku TV ne ku radio. Ali ku TV n'abali ku radio gyayo essimu yo. Tuweyo sente za Pentagoni. Tuweyo sente za Pentagoni. Agamba service ebadde yange. Kubira Mukama engalo ez'awaggulu. Gyayo essimu yo gizzeeko. Bwebanga eriko mobile money. Gizzeeko tukkirize Katonda. Obanga eriko mobile money nyiga star. Okyagijjayo. Nyiga star 291 hash. Nsabuddeko wali ebbali. *291#. Njiddamu ogusembe bonyiga *291#. Ekusaba ekuwa options. Choose option ya merchant code. Choosing a option ya merchant code. Okay. O choosing the merchant code option. Ekubuza merchant code. Teka mu 1070. Oba teka mu 1026. Merchant code ali ku radio, ali ku TV, ali wano, ali buli wa mtu wonna. Teka mu 1070 oba 1026. Emu kuzo ye merchant code. Diobo sazewo kozisa. Okay, nyiga. Ekusaba amount. Amount isamunga Mukama bwakulaga. Naye tuzimbire Mukama Pentagon. Amount otaddemu. Ekusaba reason. Reason isamu ekigambo church. Samu ekigambo Pentagoni. Oba samu ekigambo HPMI. Ekimu kubisatu. Okitaddemu nyiga. Ekugamba nti Oswald House Prime Ministries International. Press 1 to confirm. Nyiga M o confirming. Okay, onyizemu no confirming. Ekwade ekigambo kyawamu. Nti Oswald House Prime Ministries International. Kati nyiga otekemu pini kodi yo. Press and enter your pin code. Otade mpini kodi yo. Send. Ngabo sindi swe sentezo kuzimbira Mukama. Katuna nawa akuzimbire. Akuzimbe. Akwe opportunities. Mulinya lya Yesu ebyama geru bifuke bana mubula mubo. Mbasabi debwe ntio in Jesus name. Mbajukiza anti tuwayo sendeza satellite. Kulacho nekisobo kawichi eno. Zonazo ulira kumutima go. Ezo kuimu sedobozi waguru ku satellite. Abadaba kozesa satellite uruwebio okulwanyisa ebyomubiri. Fetu kozesa satellite uruwebio okulwanyisa ebyomwoyo. Okuvuba emyoyo gya Katonda ejiri mu bantu be. Amina. Mukama abawe omukisa mbagaliza wiki ennungi. Shalom. Shalom.